Ngaba kiza kya bikamu bitundu byogwange bilala nabakulembeze mu government ze bitundu bekokola bakulu abali mu bitongole bya government evunanyizibwa okukuuma obutonde bw'ensi nti bakulembeddemu okubusanyawo mu disitulikiti ya Mpigi nayo kye kimu. Ssentebe wa disitulikiti eno Martin Sajemba agamba nti basobeddwa wakane mu kibira kuba buli bagezaako okwanganga abasanyawo obutonde bw'ensi mu kitundu kyabwe babategeeza nga bwe bafuna olukusa okuva mu bitongole ebikwatibwako nga lubakkiriza okutema emiti n'ebintu ebirala. Ekizibu ekyokulayika nti n'obutonde bw'ensi abantu abaveeyo n'amateeka n'ebiragiro okuviira ddala waggulu ne bajja basaawo ebibira byaffe bimalako olw'okuba nga bakiyalingiddwa agencies ez'omusenta kitunyigiriza nga bannampigi. Sajemba agamba nti mu kiseera kino waliwo obwetaavu obw'okukyusa obuyinza obugaba olukusa ku mirimu egiyinza okusanyawo obutonde bw'ensi buve mu bitongole bya NEMA n'ebirala buddemu gavumenti z'ebitundu obutonde bw'ensi buba bwakutaasibwa. Era tulowooza we tusimbye essira era we tulwanira okulabika okubeera nti nno obuyinza buteeka okukozesebwa obulungi oba si kyekyo tuli bayizinge mu governance ya local government ate ne regional government olayika tusobola okubeera nga tusobola okukola mu bintu binene ebizibu tujja sobola okubijjawo ng'obuyinza tubuyina okusobola okuba nga busalawo mu bintu eby'obugagga eby'omu ttaka eby'obutonde ng'ebibira ebifaanaganako bwe bityo. Ebyobulamu obutaba ku mutindo mu masomero ga gavumenti kuba amasomero matono saako enguudo embi nabyo bigulumbya abakulembeze mu Mpigi ku butya bwe bagenda okubitereeza. Naye byenjigiriza amasomero amagombolola gaffe manene amasomero ga secondary matono gavumenti mwesensimbi amasomero ga primary tulina emiruka gyennyini nnyini egirabika nti giriimu masomero galabika okubeera ku mutendera ogwo. Ebyobulamu bikyali wansi olw'okubeera population nene gye tuyina tetulina ddwayo liku mutendera gubeeramu badokitas mutendera gwa hospital ebyo n'ebizibu byambi naye okubeera tubyanjulayo obuzibu bwetubeera nabo bwa nsimbi. Enguudo embi eziri obubi mu disitulikiti eno mulimu olugenda ku mbuga y'essaza e Mawokota wabula kino ssentebe Martin agamba nti kiva ku ssente entono zibaweebwa nga disitulikiti. Ogwe lunosakiddwa Paul Mugaba ku lw'amasukumu.